Nebwoli kolota sigala nkwe kute mugamba mtebananga bagizi bashiba karungi eke swag mama. Yo, this is Bobby Wine straight from Uganda. Watari baby mumutima kubera gutija kuva gukona wetiti gukona wetiti Gravity omutuje mukuje kujumbera ku ewaffe Uganda. So nawe subscribing ku YouTube channel yo olabe byakabiro nabyonna kyekimu. Ene waffe tulunda tuvuba tuli matuba za twane katuko za ene waffe Uganda muganda ngebe tuba tukikuba I don't know oli waffe Uganda waffe Uganda mu Uganda tuba kuba Uganda blessings I don't know follow like ene waffe Uganda ramba na yo olwaleero nga ne parliament twayisa bilioni 5 mu mwenda zigulire bannansi mmere zalagawa nga bannansi tebafuna mmere batoolako butonotono ne basuulayo zalagawa ezo n'enkubuulya European Union yatwa bilioni 12 ziyambe ku bannansi zalagawa all the donations zonna ezigenda maaso in fact n'emmere eweebwayo buli lunaku yali badde nga at least esobola okugabanyizibwa centrally buli lunaku nga leero gye mukunganya enkeera kugabibwa neje bakunganya egenda mu store gye tutamanyi oba yegenda okukyusibwa mu bukuti yegende mu bakubo mu bobululunga yebaweebwa mu gundi akakuti akako tuwaka lute tumanyi. This is all about Ugandans. It's not about we managers. Ogeze ko kebera ku mereje bagabanga siyeyo gye ba donatinga. Ate na kawa. Gendo olabesito wejjude nze mulimu gwange sebo ng'omubaka wa parliament is to monitor government activities emmere ejjuddeyo mu masitoowa naye lwaki tefuluma anti kati ye political bulingi aliwo anti parliament ebuuze anti kyetubuuza naye parliament ebuuza gwe bwogiraba bwe tubuuza waliwo ekitambula kubanga mu ggwanga waliwo abagamba nti beboka balina vision. The rest of us are visionless. Naye byo byonna byogera babikolako nga emmere etuuka bagaba emmere etuuka bagendo kituukako nga bagamba emmere abadonatinga mbi kakati kankubuuze mukunja najat wali osoma mu secondary school wali olabyeyo ekyuma kikebera omutindo ekyakeberanga akawunga kamwe kemwalyanga. Nalabanga kino ekyuma kikebera mwanji bafumitangamu ne bafumitamu mwafa kati bano kye bakola bakuzanyira ku bwongo baleeta science mbusimanyi akawunga bakyakebera mutindo ng'obudde bwe bugenda nze nkubuuza ndagala ombuulire police barracks zonna ziri balinga lulinga bakyazigabira akawunga kati kaavaawo naye njagala ombuulire nti bateekangawo akebera omutindo gw'akawunga. Bino byakuzanyira abantu omuntu afenjala ng'omugamba ebyo mbutulinda kukebera mutindo gw'akawunga kyenkuzizaayo eri nti gavumenti bagigamba ejjewo silos oba ebyaji byali badde biyamba nnyo mu kaseera kano singa tokyasanga muntu ali bubi naye kati buli muntu ali bubi financially buli muntu ali bubi mu byemmere at least sente zaali badde zibula naye ng'emmere eribwa weeri. Gavumenti efeeyo nnyo okulaba nti abantu bonna ebateeka mu budget yaayo eteke priorities ku bintu abasinga bibabeerako tujja kusobola okufuna eggwanga eddungi kifuuke kyabuwaze kati gavumenti okumakinga sure nti abantu abalina we bakolera naddala ab'omu byalo nga bakozesa ebibanja byabwe nosanga abantu abasinga ensiko ebeetoolodde naye nga balinda nabaava e Kampala n'ebyobufuzi bikendeere bannange nakubuulirako wano osanga omuntu ajja okwogerera mu bantu naye nga watuuse ebyobufuzi naye nga watuuse waabeera ng'okwata ku ttama nobuuza nti yoyo bamusasula sente najja n'ayogera ebyobufuzi n'aboogereramu n'amala n'agenda. Gavumenti bw'ena ekizuula nti no abantu baayo balina okukola neteekamu essira neba encouraginga kuba programs zino mwali badde nga se mukulu mukunja nga mukyaza abantu aba inspiring abantu mu kukola. Abamu balowooza nti bw'obeera omulimi nti obeera wakulimirwa. No, kati ekiseera kituuse abantu bagenze okukirealizinga nti okubeera mu kyalo tobeera musiru, okubeera omulimi tobeera musiru, naye obeera at least nawe Katonda we blessing osobola okubeerawo n'oyamba eggwanga. Ne gavumenti eveeyo abantu abamu ekiba kibamalamu amaanyi kati olaba ng'ebyobulimi omuntu n'alima kasooli
n'ateekamu miliyoni 2 mu kulima ne bw'atuuka okukungula ate n'ajjamu emitwalo 3. Ebyo bye twalibadde tulaba nga gavumenti eteekamu nnyo amaanyi n'olw'okuba nti abantu bano balowooza 24 hours byabufuzi y'ensonga lwaki tulinga we tuli. Gavumenti ne bweri tukwata ssente n'eziteeka mu byokwerinda tebigenda kugwawo. Ebyokwerinda bijja kubanga nga bifuna ssente kati tulina lutalo lutwetoolodde, tetulina mulaba agenda tulumba. Focus yaffe yalibadde yakulaba bannansi kubaliisa n'okulaba nti n'emirimu gyabwe bagisigaza. Naye olwaleero n'abali mu gavumenti nabo bawanjaga. In fact, I told you lina kugamba nti kibi nnyo okubeera mu nsi buli omu ng'afuuse vulnerable. Olwaleero n'omubaka wa palamenti afuuse vulnerable. Kuba bw'otunuulira emiwendo gy'abantu abamuli mu mugongo kaafuna kamuyitamu buyisi. Nga bwe kagenda mu abo abamuli mugongo kaafuna kayitamu buyisi. Naye ate olumu tene bugamba ababaka bayoola nga bwe mpulidde n'ayogera ku bukadde 20. Ebyo bibozibozi bwe bateekako as Uganda is being looted. Sinnawulira bwabuuza ku buwumbi 103. Sinnawulira bwabuuza nti ku buwumbi 59 bwe mwatuwa obw'emmere naye ali ku kibozibozi obukadde 2. Waliwo n'obubinja bw'abavubuka bwali wali ku Serena be bawa ssente bagende babugende ne bagamba nti mwe mbasaasidde. Bagenda kukozesa bakuweeyo emitwalo 10 but it is unsustainable. Nga gavumenti bwe yalimbanga abantu baffe nti ejja kubawanga ebawe ne tubagamba akuweko mulundi gumu ne bamala okuwa genda okole. Kuba gavumenti esobola kuwa buli lunaku n'ebeerawo naye gwe bw'oba osazeewo n'okola planning you can sustain your family. Olwaleero osanga omuntu alina abantu 10 awaka n'omubuuza pulaani ki n'agamba sirina pulaani. Ngali awo alinda mbu gavumenti egenda kumuwa. Gwabeera mu kyalo ng'olinaawo okulima ng'olinda gavumenti ekuwa akawunga oliko ekikyamu. Kuba gavumenti yalibadde ewa balema, kuba n'abalema abamu bakola. Yalibadde ewa bakadde na bano bannaffe bankola mmere ya leero abali mu bubugabuga. Naye naawe erisajja kkulu olina ettaka likwetoolodde olinda mbu ninda kawunga ka gavumenti. Ate gavumenti bw'etaakomye muze gwa kugabirira abantu buli kimu tujja kubawa n'ebaguumaalizaawo nga temulina ke mufunye. Nze nakubuulira ssebo mukama wange era nakite bolingako mu house eyo. Nammwe nga ababiiti mutera okubyogerako mbu waliwo pulogulaamu ya bonna bagaggawale. Eyimbiriddwa emirundi tugitaddenga mu trillions of money. Kati mulye kuweza obugagga bwe mwafuna bwe mwakuliyetinga. Lwaki ate mukaaba? Kwaffe twabagamba buno obugagga bwa Werese Creation bulinga kakalabanda buli omu akoogerako naye teri yali akalabyeko. Buli gwobuuza kakalabanda wali okalabyeko nti nange mpulira gundi yagamba ngambu kayise ewuwe. Mulimu abagagga wadde. The top cream. Ngera bwolaba nti the top cream betwita class citizen, the first citizens of Uganda. Era be batwala obugagga bonna. Bebali mu mafuta, bebali mu sente z'NSSF, bebali mu zaakedi z'omu kibuga, bebali ku nnyanja abakubya abavubi emigga emiyitirivu bago bawo, bebali mu by'amasomero, bebali mu by'okusupplyinga emmere. Kati olwaleero njagala otunuulira akabinja k'abantu gavumenti ke yalonda okugaba emmere. Okateeke ku mmeeza okascrutinizing genda ojja kubalabaawo nti bano be bagaba emmere be baateekawo wali eri ku buno batambula kamese tambula ow'akawunga n'obujanjaalo. Genda obatunuulire oscrutinizing name by name. Ogenda kulaba nga nabo balina missoni yaabwe endala. Bannansi balina missoni y'okulya emmere enjala ebatta naye ate bano balina missoni ndala gye batambuza. Kati nti gwe kyenkugambye ngende tukole kunoonyereza kola research yo obuuze nti be bano abali mu kugaba emmere bano missoni yaabwe eriki. Kubanga ffenna missoni yaffe yalibadde yakulaba bannansi abali locked down baba bayambibwako. Kati ne gavumenti etandika okuizinga abantu badde ku mirimu gyabwe oba mugambye nti nti obulwadde tebulimu mu society mutandika okubaggulirawo gradually batandika okuddayo okukola. Kwe tukitegedde nti abamu tebaliddayo okukola emirimu gigenze obulamu bwawe bugenze. But remember they have families. Naye na president yasuubiza nti bwe nadda tugenda kutandika okutaako mpolampola nga bwe twekenneenya naye tetujja kutaggafula. Tetuganye nti nga bwe yekenneenya naye mu kwekenneenya kwe president asulangako njala era taligisula. Otegeeza ati nze nkugamba bano abasula enjala abali eyo basula enjala abantu baffe enjala mu mayumba. It's not a joke.
mukunja wali olumidwako kunjala nokeera ku macyange enjala ekuta naye nga tolina way out nakati ennuma nga ne wali badde ogenda mu kyalo kyewamwe bakuggalawo ti tolina kugenda naye ng'oli omwo mu nnyumba naye ng'olaba abajja okuwa ebiragiro bali mu bulamu obutagambikako agali second heavens bali mu second heaven kuba eri heaven esooka ya yezu gyalimu kati bo bano bali mu second heavens they can't lack anything not even those who are related to them ne bano benkugambe the first citizens of Uganda bamanyi beba mulya bisiike beggwanga bolaba abo abazimba ennyumba eziringa embiri abavuga zikapyate eziyitawo wano nga ziriko simanyi mwazikazaako mpenkoni abo tebamanyi nnaku gye twogerako ennaku gye njogerako y'omusomesa wa primary asomesa akasomero ka private nga bamugamba nti gavumenti yaggaddewo ng'abadde nga kyasomesa kyafunamu naye ng'ali awo ng'alina abaana abamubeerako ne mukyala we ng'ate bali mu muzigo balina okugusasula kuba landiroodi tojja kimugamba ekyo ng'alina okufuna amasannyalaze nago gavumenti yaganye okugamwa nti tulina kuwa amasannyalaze adde oli mu biseera tetulina masannyalaze go nga naali mu kibuga amazzi agajjudde wano golaba ennyanja ne zibooga nga bamugaba yadde ennyanja zibooga era olina okusasulira amazzi g'okozesa bw'oba tosobola kuvaayo kuyamba munnansi akuwa omusolo afaayo n'agamba nti gavumenti ekanjiddizeeyo mu biro bino ebitabeerangawo oba oli bayambadde so ye challenge gye tulina fenga abakulembeze abamu oba okyagenda okuyamba eno oyamba baliyamba ogenda okulya nga bataddewo dde ebibozibozi miliyoni abiri tera omukulu yakomyewo era muleete miliyoni 2 ebyo ebibozibozi babiteekawo okubawugula era ensonga lwaki abaka ba palamenti abasinga abali ku mulamwa babagaye nti mujje muziwandiikeko ku parliamentary scheme miliyoni za mwezi 2 muzijjeyo naye temugenda kuddamu tugenda kutandika okuwulira ogenda tandika okuwulira eŋŋumi mu palamenti oba ebikonde nga biva mu kuyisa sente zino ez'obubbi kubanga gwe bakugambye nti palamenti gwe bakozesa okuyisa sente ezitayamba bannansi ng'obusungu bwonna mubujja kubajjako ziri bukadde 2 ennumi evuge nedda sebo mu palamenti y'Ebungereza obukadde 2 nakugambye nti ku mubaka wa palamenti ng'oggyeko abakodo tebumalawo na dakiika 10 anti gwogambye nti mugenda kuwulira anti kakati ekisinga okutuluma kwe kwewolanga sente naye nga tezituuka ku bannansi gwokimanyi nti ne sente zetwayisa mu nyongereza eyo buli gwobuuza zaatuuka akugamba tezinaba kutuuka bulungi minisita wa heresi enjagala mukyazeeko ku radio beat mumubuuze sente palamenti ze yayisa nezikuwa zaali zituuse mu basawo agenda kutandika kwogera bigambo birala nnyo so kyali nsanyusiza nnyo bino byebiro saagala kuddeyo kuwulira mubaka wa palamenti ng'asaba sente za travel ezo sente gavumenti bwe yali tegedde nti teri mubaka wa palamenti agenda kuddeyo ku travelinga ku sente za gavumenti ne yali zijjeyo mu budget kuba zibeerayo mu budget negamba ziveyo ziriise bannansi zibayambeko abalala twali badde tetuulya nti baminisita baabagulidde amamotoka amapya naye ogenda kulaba mwegali mu budget oba obadde tokimanyi mukunja okugulira baminisita mu budget eno egy'amamotoka amapya agasuka mu 5 nga tuli mu covid ebya covid bali tobibabuulira nkugambe bali mu second heaven abali mu second heaven tubabuulira nti eno eriyo geyeena y'okulumwa enjala n'ey'obwetaavu n'ey'emirimu okusaanirawo ddala obutaddayo okubeerayo naye ensonga lwaki olaba nti gwe bakuugulira ne munnansi eri buli kaseera babeera ku bukadde 20 n'omubuuza obukadde 20 obwo bwe badde bugenda ogula Uganda nti tuteekawo ebiboozibozi ebyo okusobola okutambuza obulamu abantu tubajje ku mulamwa naali badde njagala nnyo okuwulira nti buli muntu akeera ku makya n'agamba nti ye emmere palamenti gye yagula erituuka ddi naye ziwulirayo muntu akyogerako nti ebijanjalo birituuka ddi eno oba amatooke g'amagye agaweebwayo wali galituuka ddi anti ffe twabalonda mutulwanirire anti nze sijja kulwanirira nga abasinga bwe mujja wali ababaka mubayita mbizzi nga tumalire n'olwekyo tusaba abantu baffe aba Uganda n'abakulembeze abantu betukulembera tumanye nti we are these offices as managers of companies tetuli bino ebifo bye tulimu nze nga lutamaguzi buli mukisa gwonna gwenfuna oba omusaala oba ki mu palamenti nkiriwo lw'abantu be Nakaseke ne bannayuganda abalala abawa omusolo munnayuganda bw'aba tawadde musolo nange omusaala gwange tegujja n'omukulembeze w'eggwanga amanye nti ali mu kifo kyalimu lw'abantu bannayuganda abamuwa omusolo ne bamugulira buli kimu kyalimu ne yeeyagaliramu era bwe muba temubimuwadde tasobola kubeerawo ne minisita amanye nti ali mu kifo kyalimu olw'okuba bannayuganda abawa omusolo ne beefiiriza
ne tubasalangako sente naawe akulira NSSF okimanye oli mu kifo ekyo olwa savings z'abannayuganda ze baateeka bino ebibozibozi bye muleeta mukimwe bwe tunaabaddiza ku sente zammwe mu biseera ebizibu mbwe ekonome egenda kugwa oli teyasevinga sente ze kuwanirira ekonome y'omu maka gange efa gwombuulira ekonome y'abamulya bisiike embwe zange ze zirina okugiwanirira. N'olwekyo tufune collective responsibility tutunuulira abantu baffe embeera gye bayitamu eno embeera sebo mukunjanga bwe nakugambye eri universal omugagga akaabambw ababadde bapangisa ku bizimbe byange woowe simanyi bali nsasula renti yange n'omwavu ali mu renti naye agamba simanyi wakujja renti kyekyali badde ekiseera gavumenti okuvaayo okubudaabuda abantu be kensembyayo sebo omukulembeze wa Kenya yagamba abantu be Kenya ng'agenda okuwaayo omusaala gwe n'abagamba nti sazaalibwa mu famire nga njavu naye kitange teyazaalibwa mu famire ngagga Jomo Kenyatta yazaalibwa mu famire nga njavu naye bwe baamuwa obukulembeze n'agaggawala nnyo kubanga abantu baamuwa obukulembeze naye bannansi b'e Kenya tebaamubuuza nti gwe yava mu famire njavu obugagga buno bwonna obufunye otya kubanga yajja na kaveera enjogera ennaku zino egamba nti yajja na kaveera nga talina kyalina naye n'agaggawala. Kakati naffe abakulembeze abasinga abali mu Uganda mwekube mu kifuba mumanye wajje mwava abamukumwe mwali baavu nnyo nga n'ensi tebamanyi ne kati ensi yonna ebamanyi mwe banyini birombe bya golodi mwe bannanyini mafuta mwe bannanyini nnyanja n'okufulumya ebyennyanja muguza amayumba ebweru w'eggwanga ne mu Uganda mwonna mujjuza naye mulifuna ddi kye bayita okumatira contentedness n'osanga omugagga ennyo gw'okimanyi nti abasinga okubba ensi yaffe eno Uganda ate be bagagga ennyo n'obuuza mulifuna ddi okumatira contentedness ne mugamba nti kaakati tumatidde tutandike okuyamba ne ku bannansi abali obubi bwe munaafuna omutima ogwo nze ndi omu ku bakulembeze abatono ennyo nze nagamba abeewaffe Nakaseke neetegereza mukunja nti nze siri ku political bulingi bw'olirabanga nkugasanga MP wowe Nakaseke nonda nga lutamaguzi bw'olabanga sikugasa nkwegayiridde nnyo eri abantu abamu abalonda n'omuntu n'amala emyaka 5 mu palamenti nga tayogeranga nako n'omubuuzi oyo yayitawa nti eri ewaabwe baagabanga obulabulabo obusabbuuni obusukaali n'obabajja ne babazanyira ku bwongo ndi tubadde mu gavumenti naye nga tosobola kubuuza muntu ti gw'obadde mu gavumenti emyaka 35 waali badde otulaga bulazi bikolebwa ate naawe otandika butandisi nti anti mukalulu ozanyira ku bantu ku bwongo kuba bw'oba obadde mu gavumenti obeera ng'omulimi eyasiga omulimi eyasiga tatandika kubuuza nsigo mu biseera by'amakungu alaga bulazi sebo neyanziza nnyo nzikiriza neebaza abantu batono nnyo bana abadde batuuliriza abatava ku radio beat bannayuganda abali mu diaspora mbalabe muli bangi nnyo naddala abali mu America ne South Africa naye akadde katono naye neebaza abeewaffe wano abadde batuuliriza mukulu Ntumbwawe Nakaseke sebo ne booli nabo mwebale kutuuliriza Jajja Sekakonie Seggalye sebo webale tuuliriza mukulu Senoga Ekimuli mukulu Mise mu Lukumbi webale tuuliriza mukulu Kyobe Makayi webale tuuliriza mukulu Kyeyuneeka Koola webale tuuliriza mukulu Nkambwe Ekifampa webale tuuliriza mukulu Senfuke Semuto ne booli nabo mu paaka mwebale kutuuliriza mukulu Kalule Kabeere webale tuuliriza mukulu Nanjwenge Maseruke Kabeere ne booli nabo sebo mwebale kubanga mutuuliza ne mukulu Tomusange Ekirinya ne mukulu Kalise Koko Gwanga ne kyamaani waffe mutibwa amakubo gali mu kulimibwa amalala baateekawo gye bayita bush clearing bajja galima naye amalala gasinga mukasa ngombe ndooza bali mu kugamaliriza Nakaseke nawaga twafuna kilometers 15 ez'amakubo mulinde gonna gagenda kola mulime mukole nnyo baba kugoba ku ttaka eno yessimu yange abantu bange bagoba ku ttaka naddala mu biro bino essimu yange eri 0757 69 0757 694754 kensembyayo kano nkasaba President Museveni nga President w'eggwanga faayo nnyo abantu b'eggwanga bafune sente zaabwe ez'NSSF ow'ekitiibwa President n'olukiiko lw'abaminisita faayo nnyo bannansi bafune sente zaabwe ez'NSSF kuba baatereka sente zaabwe mu kubayamba mu biseera nga bino ebizibu neyanziza nnyo Ssaabasajja Kabaka wange